kati gwe bw'omanya nti oli mukyafu engoye gula za kitaka enjeru oziranga gye zinasensula ebyama eyo engeri esaggulidde n'abeeyombekera omukisa abasajja bammwe ne baba batwalako nga mwefunye ebbaafu kola mu woteeri tonnasooka kutusaavinga wechekinga embeera gy'olimu otubegera ettooke nalukuuta nkola mu woteeri nga tonnasooka kutusaavinga wechekinga embeera gy'olimu otubegera ettooke nze bw'oseka ne ntunula ku manyogo nga kala ya kitaka ebitafutafu byondeetedde biba tebikyawoomye sikaati yo tetuganye nkulukulu naye si y'ensonga ekyenfa kwekuuma kala yayo ng'eraba ku bbaafu ye ate ntuuyo butuuyo gy'otyo nga bulengeno zikunkumuka ekyo nno kinkakasa nti ne byontegekedde obifuluza ebirala wabula weebala okuuta enkwawa njirabye etukula naye ate ekirala etukuuma eti ekyo neekola ekimuli yo njirabye etukula naye ate ekirala etukuuma eti ekyo neekola ekimuli omuzadde kankwanjulire Kikaya College School Bulenga lya kisulo n'abava ebweru ly'abawala n'abalenzi ligatta amadeeni gonna liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga lisomesa arts ne sciences omwana bamubangulira ddala tebakoma kusoma busomi kyokka bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya welding okusiba amazzi okusiba enviiri okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management okuzimba okutunga oba kiyite fashion and designing okukanika emmotoka okukosa amasannyalaze ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba okusamba omupiira wamu n'okubaka endya y'abaana nnungi layibulale ya mulembe ow'ekisulo osasula emitwalo 69 okwo nno kwe kuli okulya okusula okusoma n'endabirira endala yonna lisangibwa Bulenga ku Mityana Road kilomita 7 zokka okuva e Kampala kuba ku 0772 442 799 Kikaya College Bulenga wasefuba si kyekyo yekuba mu mmeeme kati ndinze enseko za Mukama atandika ennusu okunoga najja ngeri yakasooba ofaanana anatta ekizige kyendikatesa kirowoozaako kiba mudongo neegombanga nnyo ekintu mupiirako negita esonivuba omupiira ekyagonzijako yalinjala ekugulu konserwa mpaka nteekola zimu okukuba embayire mutima guno nnoonyaamu nze kimulinnya lyerindya ebyo byokolakola nga naye kiri kujjukiza ensonga sikyabula bufa okuva mu nsinga eri yalambula eddungu n'amannya mukole ensinga eri alinayita omutemu eryengeri eyo siwagidde eriyise mu kulumya abalala nze ne bwenkuulita abaliddawo kwenzijuukirirwa nkirina muno obuyimba bwenyimbye buliba wattu kijjukizo obwana bwange bwenzadde buliba buva ku ssomero obo bwe bwana bwawalukadde yali akuba endongo kati gwe erinnya kiryolirekawo mu nsi nga bakujjukira baliba ttamiro naye ag'okusooka tajjukira olimba akayimba ka leero abakyala mukwate ku bbafu mugyebale mutya negguludde neyeebala okuuma kanzije baana ba maama baana ba taata mukwate ku bbaafu obukyafu bwonna bakyo obugugubya omukira engulube baba mukyala eyakyafu wadde atawokisukkirira atanazaala wadde naye azaddeko nnyo abasemba obwana lwe bwonoonya olw'enjo newonya ekintu anti olw'obugoye abwambulamu asawuka bbali wa buliri laba ennyumba bwejja ekyumuuka nekkira effumbi mukyala koobe mulungi nnyo nza okukumatira ndwawo amaka gasana mayonjo yadde olina bbe byayonka sikyabula bufa amabeere mamba okukuunya mu ngoye zo no nekibaddusaako abasajja bammweyembo mu nsonga ekisanganga nze yeekanasa ngenda n'enjiga omwenge kasita omutima gwengayalo eri ewaka kwe kuzika ngamba essulira omwo munju nga munyira omwo sifa kinzinzi fe abasajja ogutukeesa nga mu matumbi gwe gwaki enfimbi tuginoonyezamu abalungi mu ntunula zira omukyala eyakyafuwadde lube lwabiri sikuwa awo mbeera ng'azikuwadde olw'okukwebaza okuguba ate omukyala nkwewuunya nnyo nga nkulabye enkyaki
ke kabonero akalaga nti mpawo gy'osula essuuka. Mbwolo kati naawe otambulamu okubaganya ennume ekwana. Mposa omutamiivu naye essuuka saanisa olumba okuyiza. Kaleega buleega akaali akeeru ne kakyukamu ntunula. N'enkwawa ne zikufaafaagana umwanyi n'olimba. Ebyo mukyafuwale zenfunda n'omuyombi. Omukyafu asemba wakyoya nazize emmeeme. Mukwate ku bbaafu edya buyonjo na kugonda. Abakyala mudda mbaganga so bukyafu y'ensonga. Balaba enno kola sojja gikwata kuno sikulekaana era saze wano lwa batyoboola. Bukyafu bwe bwabasibye enkalu n'enzijyo balipulula. Nabuliddwa engeri gye mbakwatirizaamu kinoomu. Nze kampitire ku kaleereetu bafuna amangu. Mwasanyu lyaffe eritukakkanye eno bwe tusunguwala. Mwerawe mutaliife eno n'ensimbi teziba za mugaso. Kati gwe bw'omanya nti oli mukyafu engoye gula za kitaka. Enjeru oziranga gye zinaasa ensula ebyama. Eyo engeri esaggulidde n'abeeyombekera omukisa. Abasajja bammwe ne baba batwalako nga mwefunye ebbaafu. Kola mu woteeri tonnasooka kutusaavinga. Wechekinga embeera gy'olimu otubegera ettooke. Nalukuuta nkola mu woteeri nga tonnasooka kutusaavinga. Wechekinga embeera gy'olimu otubegera ettooke. Nze bw'oseka ne ntunula ku mannyogo nga kkala ya kitaka. Ebitafutafu byondeetedde biba tebikyawoomi. Sikaati yo tetuganye nkulukulu naye si y'ensonga. Kyenfa kwekuuma kkala yayo ng'eraba ku bbaafu. Ate entuuyo butuuyo gy'otyo nga bulengero zikunkumuka. Ekyo nno kinkakasa nti ne by'otegekedde obifulusa ebirala. Wabula weebala okuuta enkwawa ngirabye etukula. Naye ate ekirala etukuuma eti ekyo neekola ekimuli. Yo ngirabye etukula. Naye ate ekirala etukuuma eti ekyo neekola ekimuli. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall. Otambule ngadda ku Arua Park. Yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Be Easy Hotel and Bar. Tusangibwa Nsaggo ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakawuka Road.